Olupapula lwa Bukedde lubaleetedde kalenda y'omwaka gwa 2023 ng'eriko amannya mu Luganda ne mu Lungereza. Okusinziira kwatuukirwako amawulire g'olupapula, Ahmed Mukiibi basonsodde abawala balungi abasobola okusanyusiza mu ddiro lyo ne woofiisi. Enjawulo eri ku mulundi guno 2023 kalenda tuzitaddeko abaana abawala be twalonze mu ngeri y'okwegendereza ennyo era twabasunsulidde ddala. Bajja kubanga omwezi mulamba buli mwezi ogunaabeera nga yeetimbye mu maaso go oba mu ddiiro lyo oba mu kifo w'okolera tojja kukowa mwana muwala oyo. Agamba nti kalenda eno bagikoze ng'eri ku mutindo. Emiwendo gye tutadde ku kalenda zino miwendo mirungi 15 zokka ojja kuba ofuna abaana 12. Mugende mu maaso n'okusoma olupapula lwa Bukedde. Tweyama nti omwaka guno 2023 tugenda ate kubeera n'enkuba mpya na nkuba ya njawulo. Ne Sam Kasiri omu ku bakungaanya amawulire mu lupapula lwa Bukedde agamba nti buli mwezi kuliko obubaka obw'enjawulo. Era nga kalenda eyo ekyenjawulo nti kuliko abawala ab'enjawulo nga bakuwa obubaka obw'enjawulo ku buli mwezi. Egamba emyezi 12 n'obubaka obw'enjawulo. Ng'obubaka omwo mulimu ebigenda okuyamba okukulaakulana mu mwaka 2023. Agamba nti kalenda ekubuulira n'ekyokukola okulaba nga wejja mbwavu. Kirala kiri mu kalenda zino Bukedde engeri gyali olupapula lw'Oluganda tukuteeddewo n'amannya g'emyezi mu lulimi Oluganda. Oyinza okuba oli eyo katomanyi January ayitibwa atya mu Luganda. Ebyo byonna ojja kuba obifuna mu kalenda za Bukedde ezo ezifulumye era gye ziri kati ku katale. Kalenda etundibwa buli batunda olupapula lw'amawulire olwa Bukedde ku nnusu 50. Ziyinza okuba supermarkets n'ebifo ebirala byonna oba ba agenti baffe bakutuuseeko kalenda ezo oba ogule 50 zokka weegulira kalenda eyo n'obeera ne kalenda egenda okuyamba okumalako omwaka. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.